maso na kula bwati ngoli kati aga president Museveni gakogga na nagabwe ne gakogga abo bwabera enkola yabalebese e machindi ndoza east ewava mto wange Ibrahim Kasozi MP era candidate wa nupo ya wangu de bamuita nyako yes fetwa mu wa card fetwa mu ticket nga aba NUP aba NUP beba ita basosoze la yenyeko abasosoze ba NUP ne ba anga beba mu wa card era na wangula eya modiride abadava bunyankole when ya rem when ya rem mu busiro south gwetwa wa card ye Charles Matovu eyamudiride mote owol muteso yes abe baganda abasosoze ebanga lyonna babadde bawa president Museveni nze nabagamba at president Museveni chama yakibikudde the most highly regarded secret of the state kati nategedde nti dalo mwami Museveni babadde afuna mu baganda oba mu buganda abadde babubbe lwaki anti abasosoze kati babadde babumuwa batya bamusosola tebamwagala bamuzalawa enakawa majeyo tulia tugambanga tumuzalawa tumuzolea lwa miaka katumuzolea lwa gwanga enakawa consistently yachikirirwako muganda wange honorable Fred Ruhindi weyamala nakwasa Michael Kabaziguruka bonasi baganda twali tetusosola bwebalonze omuganda nsubuga bali mwezo basosoze and I think Ruhindi yade wakubiri Ruhindi nabera wakubiri mu basosoze abe Buganda na yesi yeye ka wali ono musajja go bayitango joku muloze yes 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 mu myaka ejedda bwovao tuli basosoze kubanga twagobye abaganda aba NRM ne tuleta abaganda aba NUP betwagobye baganda baba de bamawanga ki owekitiibwa John Chrysostom Muyingo mutabani wange abe bamunanika baba mujayo ne bateekayo sekitoleko babeera basosoze mu mawanga okujjayo omuganda ne baleeta omuganda mutabani wange bahere banda ebizibu byagwiridde nze mutabani wange owekitiibwa sempijja bamulanga ki Vincent abaganda baba mujayo ne batekayo muganda omulala babeera basosoze abakyoli bwe bagobodonga oto ne baleeta omukyoli omulala si basosoze Museveni president akyali president okutuuka mu mwezi gw'okutaano ogwa muzigo bwagende ewabwe kazo oba ekiruhula nafuna ebitundu kikumi ku kikumi Nteebereza njagala okuteebereza nti kale ddala Kyagulanyi awo teyafunyeewo tebaamuwadde tebaamubye. N'abalala tebaabawadde. N'abalala tebaabawadde. Amuri ati n'afuna zero, Kyagulanyi zero, Mao n'afuna zero, Katumba n'afuna zero. Kikumi ku kikumi ne balonda Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa. Tebaba basosoze. Babeera ba mwoyo gwa ggwanga. Museveni bwe baamumma obululu mu kinaana. Enyabusozi nebalonda kutesa tebali basosoze it's nonsense ulita kulimba tetujja kwetonda lwa gwanga lyaffe kati njagala okubuuza ye Museveni mu Buganda wona yabadde afunawo taina we yafunye zero aina we yateeka na wandisi za wabanyankole era akakasabe bamuwadde baagala kutuzza mabega kubanga ebirowoozo byabwe byemabega tetujja kwetonda lwa gwanga tetujja kwegaana kyetuli era abantu tekijja tetujja bagamba nti baleke kulondanga bwe baagala kubanga bajja kubeera branded betwagobye mu Buganda baganda betwawumuza awo mutwalise baganda awalala netuleeta abatali bwogoba Ibrahim Kasozi muto wange wangabi